olutalo space dana Jenkins ne Cindy kwogasa manager jolukute waggulu ne wansi era nga buli olucha beeyongera kweweleza miriro ku miriro kasubire nti muli bulungi abalungi bange abuliza ba NCK TV n'abagiraba mwebale kutuninga in mwebale yonna gye mutuusa emikono era kansubire nti olunaku olwaleero batambulira bulungi era nga ba new subscribers mwenna mbawookaminga wano Roja authentic news tubaweereza amawulire mu politics mu entertainment n'amalala mangi bambi mwekumire wano era nsaba musubscribinge abatana bakusubscribinga mulikinge mutapinge ne ku notification button so that videos zaffe muzifunanga mu budde. Yes. Oyinza okwebuuza luno olutalo lwatandikidde wa? Yes, abantu abamu muluwulira naye nga temumanyi lwatandikira wa. Munnange Jenkins ayinako kaawo show mumanyi akolera ku Talk and Talk show ku Dembe FM ng'akola ne Kasuku ne Cindy. Ayina byayogera n'agamba mbu munnange nga ye akonfaminga byayogerwa Nina Rose. N'agamba nti Nina Rose yagamba mbu waliwo manager omu ku Salama Road yali agala kulemesa kivulu kya Leader Jasmine era nga Jenkins avayo n'agamba oyo manager Roja. Naga manager Roja agala kwefula kirala music industry alowooza industry yagitwala. Tayagala kulira mbu waliwo asinze Space Diana. Tayagala kulira nti kyoba ki. N'agamba mbu manager Roja yarandisako Kone Shiba. Bya bigambo bya Jenkins and all that didn't sit well with Space Diana. Space Diana n'avaayo n'ayogera bingi. Video mwagiraba. Nagikozeko nejjo nagibalaze nga Spice Diana awanda muliro nga yita Jenkins nsangi ng'amuyita umanyi mu Buganda mulimu eng'ombe gwalidde ensangi n'ogamba nedda Ssebutobuto mabega yalidde ensangi kati engeri Jenkins gyali omusajja omunene nga Spice Diana amuyita kimbu yalidde ensangi ayina ebbuto bibadde bingi. Spice Diana tetwali tetumanyi that side of her ate kati akoze video ya mind your business akayimba kakapya mu video eyo twalabe behind the scene nga mulimu omusajja omunene oyo omusajja nga yalinga ali mu kifo kya Jenkins katandise bali mu saloni ng'oyo omwami agamba mbu tiktokers gather ng'ayogera ali ku live kuliko karinglet Space Diana najja n'amuyisaamu empya emabega namujjako akakofira n'akakasukeeri ng'omulaba akakofira ka Jenkins era omusajja munene lwakuba ye muddugavumu naye ng'olabira ddala bamutaddewo nga yali mu kifo kya Jenkins n'amusika n'amusambasamba n'amukasukeeri wansi. Luno nno olutalo lukutte waggulu ne wansi era Jenkins agamba mbu yakitage nti manager Roja yasasudde ba bloggers okulina Tamale emirundi junior naye ng'ekyo ekya Tamale emirundi Kasuku yakyogeddeko n'amugamba nti Tamale yamukubidde n'amugamba mbu ye bamuwadde emitwalo 3 asse wansi ba Jenkins naye tajja kikola era yagenza ziryamu kyennyanja ku beach era mbu blogger babasasudde mbu manager Roja alina ne gwe yawadde akakadde afune voice note nga Jenkins akwana omwana omuto naye Jenkins n'agamba voice note tojja gifuna oba audio yange tojja gifuna kubanga nze ebyo sibikola okujjako ng'ogenda kukozesa AI kabanga ka robot kano ke bakozesa mu luyimba lwa masavu ne bateekamu eddoboozi lya radio. AI abasobola kikola basobola kukyusa eddoboozi byonna biri mu tekinologiya ebyo. Jenkins n'agamba okujjako nga bagenda kukozesa ekyo naye kitali ekyo tebajja kufuna audio yange nga nkola ebintu ebyobuseegu ng'ebyo. Era n'agamba manager Roja kabadi kozesa kalala naye nga tojja kunfuna. Era n'agamba nti muleete number plate emmotoka ya Range Rover gy'omwakafunira Space Diana muteekeeko number plate yaayo tulabe mba muyita basajja. Sendi naye munnange musajja mukalukalu mukadde oyo ayambadde specs naye ayina ebigambo ebinene byakozesezza ng'era aputinga down Roja agamba ne Roja ddala mweyita ki muyina kaki mwefudde ki mulowooza industry yammwe mutusana kusasula abantu batugwise
naye mbu Roja yagambye Kasuku yamukubira essimu mbu n'amugamba mbu Kasuku bino sibikwagalamu njagala Sendi ne Jenkins naye nga munnange zezo entalo mu music industry bibaamu naye nga tugenda kuba tubaleetera amawulire amalala n'olugambo